n'agamba nti kino kyempaddeyo tuloboze endoboozi entuufu hatta azuutumul makabir tugenda okuddamu amagezi nga tumaze kulambuzibwa ntaana zaffe bino bijja kuteekawo kabikubuulira olwaleero wonna amala okufa n'ova mu bulambu n'obwensi mikwano gyo gigenda kukuwerekera wallahi mikwano gyo gigenda kukuwerekera ekyokubiri emmali ye egenda kukuwerekera abantu bagenda kukuwerekera ne otufunangako obudde obangako omukujjukujju ne weesogga kabbuli nga bagenda kuziika munno abakyala abo tebatuuka mu kabbuli n'olambulangayo okunoolaba tusima kabbuli ne tukola mwana adaani gye tukusonseka abadde yebika ku ppiro ssebo ne weekyusa subuyo gisaala ssaawa 4 tugenda kukuteekako kadongo bagenda kuleeta ttaka kadongo tukutunuze ila rabbika yawma idhil masaaqi bakuze eri omulezi wa Allah ebyo byoganya okwebikkirira tetugenda kuzza mu maaso ga kitiibwa Allah okujjako nga tukutaddeko akakaaya ku mutwe n'oganye mu nsi muno okwebikkirira tuli mu zifiitingi bambala obushariya ne bakwata bwe buti ne bukola amafiga naye mmwe njagala mundeetere esanda nga ya fiitingi sanda kyeri mu nsi ya Mukama nga kuliko ensawo ebintu ebyo obanga olina amagezi ng'okakasa nti ogenda kuva mu nsi muno walibadde okwata ssente yo yennyini n'ogenda ku dduuka n'ogula essanda Bawalabu batera okukikozesa gula essanda zo ziteeke ewaka neza bano bozo nozigula okakasenti ensi ogivaamu era olama ogamba wenfanga temunsoleranga essanda ezange weeziri guluza tugenda kufa hata azuutumul makabir abantu balimala kulambuzibwa ntaana zaabwe okuddamu amagezi tuulayo kireyo wansi eri bakuweereza omuntu bwe bati wallahi ogambe nange ngenda kubaako bwe nti muteekeko akadongo muteekeko emiti mukubeko akadongo subhanallah wetugenda okubeera ebyaddala wetugenda okubeera ebyaddala wano ku nsi obulamu bwaffe butono nyumba zaffe ez'olubeerera zaawo era obulamu baruza walayau ba'da almauti obulamu Allah bwagenda otuwa nga tumaze okufa bwaddala wadde buuka entegeera zaffe dhalika alkitaabu la raiba fihi hudan lilmuttaqiin ekitabo ekyo kigenda kugasa abata Allah alladhina dhalika alkitaabu la raiba fihi hudan lilmuttaqiin alladhina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salah kigenda kugasa abatya Allah bakkiriza ebintu nga biri beyond our normal expectations naye bakugambye nti ogenda kufa bakuteeke mu kabbuli ne Allah akuddiza obulamu omuntu asembye okuva ku ntaanayo ebigere 7 ali kuddiza obulamu n'omwoyo gwo bakubuuze ku bulamu bwo bwonna bagenda bikubuuzaako malayika tulina 2 rakibu ne atid emu eri ku mukono gwa ddyo eri ku mukono gwa kkono buli kyoyogera buli kyokola olwaleero otudde newandiika eri ku mukono ogwa ddyo eri ku mukono ogwa kkono buli kyetukola nga kikyamu ng'ewandiika malayika ezo ziwummula mu biseera 3 wammanga ekisooka ng'omuntu agudde eddalo kitegeeza byokola tobitegeera ekyokubiri nga weebasse awo nawo ziwummula ekyokusatu ng'ofudde neziba bize buli kintu kyokola mu bulamu buno bwensi noonyamu ma khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ensonga tutonza kusinza Allah ekiri emabega w'okuzaala abaana bo noonyamu jjana ekiri emabega w'okufumbirwa noonyamu jjana ekiri emabega w'okuwasa noonyamu jjana ekiri emabega w'abazaddewo banoonyeemu jjana ekiri emabega w'emikwano noonyamu jjana byonna tubinoonyeemu jjana emirimu gye tukola tunoonyeemu jjana wabula tunoonyamu muliro alhaakumu takathur lwaki tuweddemu nnyo okuweza emaanyi ne twerabira obulamu bw'enkomerezo ano ogattanga tewa mulimu soma dduwa ki ng'ozuukuka ng'ozuukuka dduwa ki gye tusoma alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana si bwe kiri neebaza Allah anzirizza obulamu oluvannyuma lw'okufa okakasa ogenda mu kufa ng'ogenda okwebaka ne olina essola gy'otasadde mu lunaku you get the guts and courage ne webaka Allah yawaniridde entunuusi zo banne tumanyiira tumanyidde ensi naye sanashufu tujja kulaba ensi ono agifundikira otya n'ensi buli muntu agenda givaako aliddayo omuntu mbagambye
ogenda okukakasa nti ensi tekugasizza bino ogenda birabako n'amaaso go ng'ovudde mu bulamu buno obwensi oba oli wano olina abakuzaala si bwe kiri tetulina batuzaala bakama baffe ne wallahi nkulayira Allah omuntu ava mu bulamu buno obwensi mu baana bonna baalina ne mu bulamu omwana omu bw'ati agamba kanyimire emabega wa jeneza ya taata wange katumaleo kanoseeka mukama wange kanyimire emabega wa jeneza ya taata wange oba emabega wa maiti ya taata wange munaazi jjukira omuntu aba bamugjamu omwoyo akosebwa era tuba tunaaza mayiti ginaaze n'amazzi tegabuguma nnyo tegookya tegannyogoga nnyo mugafumbe mugabugumye mugagattemu amazzi agannyogoga gabeerenga gali wakati kati awo amazzi amasu ne mukkiriza mayiti ya maama wo mayiti ya taata wo eriko abantu b'otamanyi naawe b'otalabangako mu bulamu buno bwansi alajana nagaba ne munkwate bulungi omwoyo badde baguggyemu bankosezza emabega waali baddeyo baana ba mugenzi ne teri gwe yatendeka kubanga asobola okunyumira emabega w'amayiti ye ajinasi taliyo balivungavunga nakuli omuntu wali tuzinga mayiti tuzinga sandeyo zimanyi obutamala kitabani ky'omugenzi kiri awo kiringiza bulingiza bwekiti nembagamba bannange omusajja tulongoose fa ahsinu mulongoose waba kuwadde omukisa okunwaza munno n'okumuzinga essanda tezituuka musajja jjukira omuntu wabanga afudde azimba tuddeyo tufune essanda ezimala omusajja muve ku bino bye tugamba nti obudde bugenze kivubuka kyagamba ekigambo kimu yafudde dda mugireegiraawo mpolampola naye nga mwana wa mugenzi gegana golese mu nsi muno olikakasa nti terikugasizza attazutumul makabir ng'ogenda kulambula ntaanaayo bali kuteeka mu jeneza bakusalira esswala esembayo esswala esembayo eyo mu ddaama eryo mwali baddemu mutabani wo nga yagikulembera kubanga yasomera ddala ekintu okuva ku ntobo y'omutima gwe yasoma byategeera nga bidde eri maama oba taata we wallahi omuntu alimira emabega wa jeneza olibanga tomutegeera nakuba limulondera awo n'ogamba ddala ensi tengasizza n'abaana tebangasizza ensi tengasizza n'abaana tebangasizza gwe bakulonda nimira emabega wa jeneza ya kitaawo musaalire okusoma biki osobola okumusaalira banne twagala ki mu nsi ebintu lwaki tulansi n'obitegeera mayiti z'abantu mmeka z'owakayimirirako naye ng'obakuba mpewo gwe ssebo weefudde vumbi okuba abantu empewo wemira emabega wa jeneza z'abantu n'okubatekibira ng'olina obukakafu n'obujulizi by'osoma bifu sebo gwe tomanyi nti Mungu ajja kuterekera abaana kukuba empewo naye lwaki tutulako wansi n'osoma ebintu ebyo omuntu walikakasa n'agamba wallahi abantu tebangasizza n'abaana bange tebangasizza bali muteeka bamwolekeza ensi oligisiibuza bigere olisiibula ensero n'ebigere bagamba omuto guli sayidi kinti guli eno bakutwekeyo wallahi abaana bo muri bulamu omu agamba kambeereyo wano at least nkwateko ku kyenyi kya kitange kya muganda wange muweddu weesembayo sigenda kuddamu mulaba ku hatta yawmul qiyama kankwateko ku kyenyi kya maama wange muweddu weesembayo nga bali eri ssebo subhanallahi malikal mulku tugenda kuddawa Allah Mungu tugenda mudda baganda bange nakule nko lugenda kuba luzibu nnyo yawma yafiru maru min akhi wa ummihi wa abi omuntu agenda kutuuka okudduka abaana be gegana golese mu nsi muno twasima kabuli tugenda kuziika muntu tumaze okumunaaza tugenda okudda mu kabuli wavaayo bino ebiwuka bikaasa ebiwukawuka ebyo nsanafu biri mu kabuli ne bagaba nange tusooke tutereeze jjukira waliwo ettaka ly'oba osimyeko naye nga waliwo ebiwuka ebyo biri omu munda ne baga temusobola kukwata mu dduwa Allah ne muteeka mu kintu ekyo mutemugenda kufa kyana kino kigamba maafi zaman tewali budde byebaana bimuleka mu nsi muno kyana ekirala taata waakyo baleeta mayiti yaakyo kyekyasemba okumulabako bw'ati ng'afa
buli muntu akwata omuzindaala ayogeraga banne Allah tusaba amusaasira amusonye ebyamusobako amutuwere ejjana ne yafudde enfe ennungi kubanga enfe ennungi enfa ng'ofiiridde mbuliri mu mbeera esinga okuba ennungi n'olwaki omuzindaalo kigaba nange yali presentinze abaana bonna kyagamba mmwe nze nabaddewo nga taata afa yaleekaanye n'agamba maama nze laba obuvubuka obutalina magezi taata yalajjanye naafa nendabira ddala nga gyagenda si walungi byebyana byolese ku nsi ggwe bigenda kukugasizaawa bali kubeerako abali mu kabbuli awo nga temuli muntu asobola kutereeza lubaalo naga taata kamutereeze bulungi maama kamutereeze bulungi wallahi otuba tumaze okuteekako ettaka ebiseera ebisinga kiba kirungi ekyo nabbi yakitukubiriza sallama omuntu asemba okuva ku ntaanaayo yalibaddewo akaseera ng'omuntu we basalira eŋŋamiya ne bagijjako eddiba ne bagitemaatema naye nga akaseera akaali kusabira muntu ono ali mu kabbuli wallahi Allah munyweze mu bulamu bwagenzeemu kyekiro ekisooka mu kabbuli obaddewo ng'osula mu masuuka og'ebikka n'ebibulangiti ne mukoka agenda kuyitamu ogenda kubeera mu kabbuli entaana ekunyige osabire kitaawo maama wo akaseera ako ng'osaba Allah munyweze mu bulamu bwagenzeemu ne wallahi bye bisooka okuvaawo ebyana byo olikakasa nti ensi tengasizza n'abaana tebangasizza obimala mu nsi muno nga gweza bitiibwa na ssente tofa mu kuweerera baana ddiini ate azuutumul makabir oliddamu amagezi ng'omaze kulambuzibwa ntaanaayo mulibulamu omwana w'omu bwati agamba kansabire ku taata bannange woba olese abaana nga basobola okusaala essola 5 olunaku buli lunaku bakusabira tayagwe befundikira bweti omwana asaba lwana esswala atiisa omuzadde gwe bagisomesa omwana wo oliba ku safe side naye nensi etumazeewo bye tuliko tetubitegeera tuli mu bintu tetumanyi kiki gye tulaga ezambi olina amazambi gokola walemera ku bwenzi walemera ku biki bunako gamba ngenda bivaako eswala zikulemye okutereeza oliawo mu nsi tomanyi kiki kyoliko tereza obusiraamu bwene ensi tugenda givaako nze mbabuulira Haji Hussein Kyanjo yafa ku lwa 6 tusaba Allah muwejjana ne baga bali bamuziika lwa 6 lwennyini nenga bateekwa okusooka mu operating bamuggyemu battery emulimu gyabadde ayogererako kyabugagga kisigale ku nsi kisobola okugasa abantu abalala wallahi mufunemu ekyokuyiga mu bintu ebyo gwe bagenda kuziika naki nenga tabasajja obeteekateeka okusisinkana Allah waabwe mundu sigal kuva buto bali banywevu ku ddiini yaabwe tusaba Allah basiime tulina kyabugagga kyogenda genda nakyo nuli kunsi kuno bakuleetera ekifaananyi ky'okufa tokkiriza tatazawulira kana anta amama Allah nawe tebakumwa akafaananyi ng'oddiza mu maaso g'ekitiibwa Allah ne swala ezo n'ogutima ogubi ogwo kati mwala okuva mu adhan insha Allah. Allahu akbar الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم tujja kuddamu okwebaza ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bannayo mulamu gwaffe
tweteesesese tutya nga ffe binafsi ng'ogwo omuntu osinkanye otya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaseera kaba kazibu nnyo bwe tukakasiza ddala ng'ogenda kuddizibwa mu maaso g'ekitiibwa Allah. Okuŋŋanyiza obusente obuwezezzaamu olinamu ssente mmeka kati? Olinamu ssente mmeka ze waakaweza mu nsi ya Mukama muno? Bya bugagga bimeka? Eno ensi ky'ekintu ky'ogoba naye nga tokikwata. Mubuuze abantu abakikozeemu, mubabuuze bajja babuulira. Mubuuze abantu abakoze ku ssente n'abatuuse ku bitiibwa ebya waggulu obagamba ofunyeemu ki? Wallahi buli kintu kirungi nga tonnatuuka we kiri. Naye kasomala okutuuka we kiri amakulu gaakyo gabula. Amakulu amala gabeera mu kintu kirala ky'otannafuna. Oba oyagala obukadde bubiri womala obufuna bw'oti tebuba na makulu kati oba oyagala buna. Kati eno ensi ky'ekintu kye tugoba ebbanga lyonna nga tugenda kikwata tulifuunikira tuyingidde kabbuli. Akaseera kajja kuba kazibu nnyo ng'omuntu amaze okuddira mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kino nakyo kambeere nga nkiyisaawo mu kaseera kano. Allah subhanahu wa ta'ala ye kennyini yatugamba, omanyi abantu tuli ku lukalu luno olw'ensi ne twefudde bavumbi. Sekatwa omuntu yatondebwa atya? Si mu mazzi. Hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mutemujjukira nti waliyo akaseera wallahi nga ensi eno weeri nenga teri amanyi nti oli kulikirako enkya ku makya ne kubako omuntu afaanana nga ggwe, nga teri amanyi nga nekitabo tebamuzaalangako nga ne mama taliwo ku nsi kuno. Hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Teri akaseera katuukawo nga teri amanyi nti olibaako ku lukalu luno olw'ensi, nga teri akumanyi, tebakwogerako. Kati olwaleero oli ku nsi kuno okajjalaata. Wava muki? Buli muntu yava mu mazzi. Mu mazzi. Allah subhanahu wa ta'ala kitugamba mu Qur'an, yeyongera n'atugamba inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali fajawnahu sami'an basira. Sifeke nyini inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, twakutonda mu ttondo lya mazzi. Amshajin nabtali fajawnahu sami'an basira. Ne tukuwa amatu, ne tukuwa n'amaaso. Ettondo lya mazzi gye tuvaamu tosobola kuliteeka mu ngalo zo booti nojja nalyo ku muzikiti wano n'otambula nalyo ng'oliraga abantu nti mulaba bajja gamba ono omusajja agudde eddalu, mumuwe empeke mumutwale ebutabika. Ettondo ly'amazzi eryennyinyola buli muntu alyenyinyala lyewavaamu Allah lyakutondamu. Ani yaliwo ng'amazzi ago, kubanga amazzi g'omusajja gabeera ku migongo gy'abakadde baffe ne gavaako nga mangi nga galimu abaana bangi ne bonna bonooneka. Yali ani yalondamu ejjiiryo? Ani yalondamu iggwe mu magi ga taatawo mu mazzi ago? Yali Allah, tiyali kitaawo. Amagi g'abamaama baffe gabeera mu nnabaana omwo nga mangi. Buli mwezi wabawo ejji erijja mu fallopian tube nga lyetaaga mazzi ga musajja kufatalizingibwa, then kasita libanga terifunye mazzi ago lifuluma mu maama, mu bakyala bonna mu mbeera ya haidhi. Baganda abasinga bava mu bamaama bammwe mu mbeera ya musaayi. Ne yali ani yalondamu ejjiiryo likombayininge n'amazzi ga kitaawo? Yali Allah, tiyali maama wo. Ne geegatta ne gabeera mu nnabaana okumala ennaku 40. Si bwe kiri? Allah n'afuula amazzi ago n'agakyusakyusa ne gafuuka ekisaayisaayi. Ani yali waawo? Yali maama oba taata oba yali Allah? Bameka baviiramu ku stage eyo? Bameka mu society ne bagawa olubuto oluvuddemu olwalimu? Yali Allah yawumbawumba stage eyo. Ennaku ana wegayitako amalala ekisaayisaayi ekyo Allah n'akifuula ekinyamanyama. Baani abaaliwo okuggyako? Yali Allah. Yali Allah. Abalala baviira mu kaseera ako. Yali Allah, ye yaliwo. Twamutonda mu mazzi. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali fajawnahu sami'an basira. Allah n'atandika okuwumba omuntu n'amuteekako amatu. Allah yagakuwa n'amaaso agalaba. Nigwe oli mu nsi muno wafuuka kyewalula ssebo.
buli woteeka headset matoba owulira music. Ffe twayiseeko dda. Tuli babandana. Era n'okakasa abantu ndise sitya denja. Era ofundikira wage ekyo kibayita okuddugaza emenza. Fakiru kuwais. Ndoboozi entuufu. Tatasawwaru idha kana anta amama Allah. Ogenda kuddiza maaso go w'ekitiibwa Allah. Wallahi. Simwe bagikwata mulimu aya za Qur'ani mmeka z'obawuliriza. Mulimu aya za Qur'ani mmeka z'owuliriza. Allah yagakuwa amatu gawuliza ebyo ssebo. Tosobola kutuula kunoonyeza bigambo bya Allah bw'otyo owulira ng'ofa waliwo ekintu kikugamba fuluma. Totuula buli batandika okusomesa eddiini ekintu kijja ne kikutuulako ng'ekintu ekyo eky'obutaagala kunaaba ekikwata abaana abato kiga tonaaba kati bagamba vaawo jama tereera amaaso Allah ge yatuwa inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtari faja'alnahu sami'an basira. Natuwa amaaso tugalabisa ki? Tuli ku mibiri gy'abamaama baffe. Al-Islamu kallama al-mar'a qabla an turad. Siramu bwagulumiza ekitibwa ky'abakyala ffenna nga tunnabaawo. Abavubuka bayitirizza okwebaka ku baana abawala. Abavubuka beebaka ku baana abawala tebakyatya. Era nga bwe kigambibwa tebakyatya ddenja. Beebaka ku baana abawala zipu ziganye okweggala. Kanyabo ne bakeebaka ku olwaliro n'abakaza ne batuuka okkeetamwa olw'agasajja agatalina mitima ageebaka ku baana abawala. Tusharuna fi kuburihim, bajja kuva mu ntaana zaabwe. Yamshi ru'usihim, nga batambuza mitwe gyabwe. Wa arjulakum fawqa ru'usihim, nga amagulu gaabwe gali waggulu wa mitwe gyabwe. Fayunadi almunadi min kibar rahman. Anaabalangira ku Allah subhanahu wa ta'ala ajja gamba haulai alladhina kanu yadhununa thumma matu wa lam yatubu ila Allah. Beba bali ku nsi ne bagwa mu zambi ly'obwinzi. Fahadha jazaohum yu'adhabu Allah jaba waddi wa masiduhum ila an-nar. Allah tagenda koma kwe kyagenda basula mu jahannam. La takhrabu zina, temusemberera ng'obwenzi. Emikono Allah gyakuwadde gwasala okwambula bakazi abatali halali gy'oli. Gulaba oli w'amaanyi butotya ddenja. Tatasawulira kana anta amama Allah. Kakaseera gye kali bagenda kugatta ntumbwe ku ntumbwe. Tulewo naddamu okuzungazunga ng'ozunzazunza kiki ky'ozunza mu nsi muno. Wallahi. Ate wetutumira ebintu nakuba oluusi twefuula basirusiru. N'ebino kambi bagamba olwaleero. Allah yatugaana ebintu ebyo n'ebyabulabe gye tuli. Kino nkibagamba Seeka Jamiru. Inna dhunuba wal maasi la atharun kabir. Amazambi agag'obwenzi ng'ovuddeko biri tumasiduhum ila nnari. Allah agenda tusula mu jahannam. Galina obulabe bunene la atharun kabir. Galina obulabe bunene nnyo eri embiri gyaffe. Bitya tufsidul qalb, kyono n'omutima gw'omuntu. Oli muvubuka otandikiriza webaka ku muwala gw'oyagadde webaka kono sebo gwe kati olina n'ebika ogamba bonna bamala kati ndi mu bano bajjama. Abavubuka mumanyidde ensi eno bajjama. Tufsidul qalb, kyono n'omutima gwo. Wallahi omutima gujja kufa. Ne banakusomera irimu y'obwenzi ne bagimalayo oligamba nk'oyo obwenzi oligamba naye omutima guli banja n'ogakanyende mugumu ogusembayo. Tufsidul qalb, omutima gwafa. Yes, oliga kati kankole mugumu ogusembayo. Wallahi bali kukwasizayo ng'omwezi oguwedde obadde mu bwenzi. Allah akujjembula mbu n'obwenzi. Tusharuna fi kuburihim, bajja kuva mu ntaana zaabwe. Yamshi ru'usihim wa arjulakum fawqa ru'usihim, nga amagulu gaabwe gali waggulu wa mitwe gyabwe. Fayunadi almunadi min kibar rahman. Anaabalangira jaga haulai alladhina kanu yadhununa thumma matu wa lam yatubu ila Allah. Bebali ku nsi ne bakulu bwenzi ne bagana okwekola tawbatun nasuha. Kweninya kati kyafuuse order of the day, kya bulijjo okwenda. Ogenda okumotya baganda babawala nga gwoli ku baana abalala oyende kuzotambuza ki? Ogenda okumotya abaana bo ng'olowooza lyo kati bagenda bikola ku baana bo. Oliva mu nsi muno ne bagamba omwana tumanyi kyetaaga. Omutima ogenda kufanga ne wokaddiwa
ogenda kukaddibwa nenga wallahi bakusanga oli musajja mukulu nenga oli mu busonda oyita aba jangwano oyita ki ku myaka gy'oliko oli kumpi kusinkana Allah olina kubeera ku kalaadi olina kubeera ku tauba omusanga mu busimu naye aweereza ka message sebo namukadde omusajja aweereza ka message omusege tufsidul qalbu mutima gwafa bamugamba Sara bamugabeera ku azikali oli mu budde bwa kawungeezi olemye okutegeera nti ogenda kusinkana Allah byewakola mu buvubuka byonoonya omutima gwo kati bikulondodde bbaka ne mu bukadde totebenkera watufsidul aql nekyonona n'obwongo bwo obwongo bujja kufaaza enkulayira Allah bufa ng'otunya bwoti omukazi otandika okuba obufaananyi noga kiriba kitya nga mufunziza kiriba kitya kale wulira byolobooza gwe muleeta agaloboozo gamwe abavubuka ne mugaleeta ne mu swala tufsidul aql n'otandika okulowooza ku bakazi bonga oluyingira eswala bwoti Allahu akbar obwongo bwafa sitaani nereeta obuwala n'otandika okulobooza obuwala mu swala mubikola n'embeera n'ekyuka tahiyatu jikubira wali wansi n'otandika ojikubira eno waggulu oli mu tahiyatu n'okyali eno waggulu bwe likwata mu kanzu bwe liti mu nsawo z'ekkanzu bwe ligira bwe tiritereera obireesere mu swala tatasawwaru idha kana anta amama Allah ng'ogenda kuddiza mu maaso g'ekitiibwa Allah goba bwotyo bw'osazeewo okukola ssebo bwotyo bw'osazeewo okuwangaala obulamu bwo baddu ba Allah twetereeze tuteere mu layini entuufu tutunudde tafsiri waffe gwe tuliko tusomyeko akantu tusomyeko gundi ntono nnyo alhaakumu ttakaafu hatta zuutumul makabir kubala bankanyiziddwa okuweza emaali ku nsi n'ebitiibwa ne beerabira obulamu bw'enkomerero bajja kujjukira ebitiibwa kankone ku bitiibwa katono kankone ku bitiibwa kaki katono bwe kati kiki ekitusumbwa mu nsi muno ng'otya Allah ebintu biri ebisente na bitiibwa njagala ombwire omwana yenna ali ku ssomero olwaliro bali ku masomero ng'asoma naye nga tanoonya kitiibwa kuba dokita oba looya oba injiniya oba musawo oba tica anoonya kitiibwa si bwe kiri ani yagenda ku ssomero okusoma okugjako ng'anoonya ssente si bwe kiri gwe olwaliro mu nsi ya Mukama muno ki kyoyagala si ssente okeera ku makya n'ofuluma ssente z'oyagala si bwe kiri abantu baweddemu ensa olw'ebitiibwa nekiba kyetaaga kutta muntu amutta abeeko ekifo kyayingiramu nekiba kyetaaga mukonjera amukonjera ensi tuli bantu tetuli ensolo ensolo ze zisalibwa ate ne batusala ensolo ne tuba tuzisala nga tumaze kuwagala byambe ne tulongoosa engeri gye tuzittamu n'abantu bazze ku bantu bannaabwe babasanjaga abantu bakubwa amasasi ng'ensi eraba neguddayo otya awaka ne ssente ezo zivudde mu kibi nga lufamire etadde ebidaala mu maka basibula mwana waabwe n'omegulako n'owa mwana watwale ku ssomero tatasawwaru idha kana anta amama Allah gwe togenda kuddiza mu maaso gawe kitiibwa Allah gy'osindika banno gwe togenda kugendayo sanashuf tujja kulaba eno ensi eva gy'eva n'egwa gy'egwanga ebyokusaaga ne buli kya munnako tulowooze endowooza entuufu tareekha ddiŋŋana tutunulye history tubeeko kye tuyiga waliwo basajja bayitanga bamuyitanga Mansa Musa batambulanga ne buli yayita alekangawo golodi ng'agenda kuhijja baali ne ssente n'oyitiibwa baali bakabaka omuntu alikwatibwa mu bulamu buno obw'ensi nga bamaze omukwasa ekitabo kye wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya alirajana wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuduhu faghulluhu thumma aljahim salluhu subhanallah omuntu alikwa kunako lw'enkomerero alikwatibwa balika khudhuhu faghulluhu mumukwate mumusemu munyweze mu bintu byalirajana alirajanaga ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya aligamba sente zange tezingaziza
n'ebitiibwa byange tebingasizza tuli bakitwenkana baddu ballah tubeere nga twetereza munneetereza entuufu tuleke okunyoomola abantu wava mu matiriyo enyoomebwa buli muntu tuva mu ki Sekajamiru tugee tuva mu kibaka Sekajamiru mazzi ate nsi tugisiibula tutya tusiibuza bigere osiibuza bigere wailu likulli humazati lumaza okubonaabona zibasanze abeera ku nsi kuno ne batandika okunyoomola bannaabwe nga babaziimula n'amaaso ne babakakkanya olw'okuba bo Allah inawo abasitudde mb'olinamu ekyetaano tokyabuuza bantu si bwe kiri gw'ofuna emitwalo 5 abavubuka abafuseeka sula oli muvubuka tokyali bavubuka ne wallahi n'okwata akakadde wano oba bubiri tosobola kutuulawo wano tudabudde na programu ezikolera programu sente zange ngafunye 5 nga gakote kuli abanja webako ogugumuka olaba just ezo sente nobeera bumezi n'ogula omugaati omulambe waka abawulu si bwe kiri oguze omugaati mulamba ogusibye nakobooti ogututte ewaka ogukozezza oyagala kugumalawo ogusigaddewo webakabooti n'ozuuka n'ogamba otulo tetujja noga n'eki kyennyo kamala omugaati gwange tosobola kuteerera nga mulimu akantu kano si bwe kiri abantu balinyiridde abantu ne babasangulizaako ebisooto mu nsi muno lwakuba bo balina Allah wabasitudde lwakuba Allah basituddemuuko lwakuba balina kasente ne kino alladhi jamaa maalahu wa addada bakuŋŋaanya sente ne bazibalamuuko ne bwe banaga ziweze mmotoka n'agula buli kimu n'akiteekawo n'agamba mashallah yahsabu anna maalahu akhlada bo balowooza essente ezigenda babeza olubeerera na lubeerera bamusa masa tebaafa zigenda babeza olubeerera yahsabu anna maalahu akhlada bagenda kubeera olubeerera na lubeerera lw'essente ezo tuva mu mazzi aganyomebwa buli muntu wonaakwata omuntu nga jje n'amazzi ago wano mu muzikiti ng'agasibye mu kaveera najja nago wano ge wavaamu n'agira bw'ati n'anyenya namu bw'ati muga ekisajja kyagudde ddala baatugamba bakadde bakya basooka baagwawo ku ddalu nakyo likirinnye kyovaamu kinyoomebwa buli muntu ogenda kuva mu nsi muno na matiriyo ki mayiti enyoomebwa buli muntu afujja wabbali tugikuba obuwoowo ogenda kuva mu nsi muno nga buli muntu atuuka mu maaso go bw'ati akwata ku nnyindo buli muntu ava okuziika eri amala kunaaba mubiri mulamba bwati bwogenda okuva mu nsi ne wonna oli wakati w'ebintu ebibiri ebyennyinnyalwa gwe ssebo tokwatibwako olinnyirira bantu amateeka ga Allah oganywezezza ogalinnyirira oli wakati w'ebintu ebibiri ebyennyinnyalwa gwe olaba oli wanjawulo nnyo lobooza endobooza entuufu kiki kyokosa mu nsi muno nga si kya Allah kimbulire kyokosa mu nsi muno nga si kya Allah nkugambye Allah mu lubuto mwe yakujja gaali mazzi Allah yegakyusa n'agafuula ekisaayisaayi Allah yagakyusa n'agafuula ekinyamanyama bameka baali bazaala ne bafa Allah n'akuwumbawumba ne bakuzaala ku nsi kuno n'otafa n'ojja ku nsi kuno kati ensoo giriko kikyokosa ekirali kya Allah kimbulire mugamba abazungu bakoze ebintu bingi si bwe kiri olugoye lwoyambadde olwaleero luva mu ki si mu kotoni njagala ombulira amagezi g'omuzungu agali mu kuteeka empeke mu ttaka eya kotoni ne muvaamu ebweru ebyo ani abikola taba Allah omuzungu amodernizing kino Allah kyamaze okukola si bwe kiri weesiize ebizigo si bwe kiri ng'ojja wano biva mu kisimu bimera byawakitiibwa Allah njagala ombulire emmere gye walidde n'ebyokunywa bye wanywedde oba wanywedde mata kale tukkiriza wanywedde mata mukama waffe weebale nnyo amata gavaawa ente okulya omuddo ogwa guriini nevaamu amata ameeru ago magezi ga muzungu si Allah okuba ekikopo ky'obuugi si bwe kiri tekiva mu kasooli mmere ki gye walidde keeki walidde chapati muli bawuulu bateme 2 n'essupu batemerewo 2 n'essupu echapati si bwe kiri kati si bwe chapati bazikola mu ki era ng'okakasiza ddala mu nsi ya Mukama muno omuzungu yakola ekigambo chapati si bwe kiri oyo Allah yakola ebintu ebyo byonna gino emizimbo gye tuzimba olwaleero kino eno masigiri si bwe kiri
n'amayumba ge tulina kale wano waliwo ki wano ekisooka mulimu bulooka munda bulooka eziri wano tuzijja mu ttaka ettaka lya wakitiibwa Allah si bwe kiri tuwumba buwumbi tuzookya na muliro ogwo Allah yagutuwa si bwe kiri twazimbisa seminti muno si bwe kiri seminti yava mu limestone muzungu kyali emabega w'okuteekawo limestone yo yali Allah omusenyu gwe tuzimbisa Allah yaguteekawo langi aterebwako ava mu bintu bya wakitiibwa Allah amadinisa agateekebwako gava mu biwuma Allah bye yateeka mu ttaka mimbali kututudde eva mu miti gya wakitiibwa Allah baka ekintu ky'osongako bw'otyo ngamba ekyo temulimu Allah kati sebo oli mu bintu bya Allah where do you get the guts and courage to disobey Allah subhanahu wa ta'ala ojjawo obuvumu obwebaka n'otasaala ojjawo obuvumu obulinyira amateeka g'owekitiibwa Allah tulobooze endoboozi entuufu wa barakallahu fikum pozinga lwanyine